alsalaamu alaikum warahmatu llahi wabarakaatuh alhamdulilah wasalaatu waassalaamu ala ashrafi wal mursalin muhammad l wasam wbad abooluganda abakkiriza uh, tubaniriza ku misomero gyaffe gyetutwalaganya uh, oba uh, gyetugenda mu maaso nagyo okubeera uh, nga twejukanya ku busiraamu bwaffe twakoma luli mukubeera nga twejjukanya nga tulaba ku al imaanu bilyaumi al akhir nga tuli ku mpagi eyyokutaano nti olunaku lwenkomerero omusiraamu amukkiriza alina okubanga alukiriza nti lwakubaayo allah ajja kutuzuukiza yomaal kiyama tuberenga tumusisinkana era banaberamukaseerako nga bali muntanazaabwe bajja kubeera nga bazuukizibwa okudda eri olunaku olwo tubeyenga tusinkana allah subahaanahu wataala twalabayo eyo kati nga tulaba kuzimu ku mbeera endala getwayinga tunabakukoonako nga nayo yegenda kuteekinga place kulunaku olwo era nga nayo yo ala wahuwa alwuruudu alasiraat aualwuruudu ala matini jahannam kwekubeeranga baduba allah tabaaraka wataala abakkiriza oba abantu bonna bakkiriza si bakkiriza bakubeeranga bayita ku muliro makati gomuliro ezo ezimukumbeera waddu ba allah tabaaraka wa taala ezitali nyangu ezigenda okubeerao lunaku olwenkomerero asurat jisru mabduudu ala matini jahannam ahadu min asaife abooluganda kyebayita surat lutindo obakkubo panvu nnyo lutindo luwanvu luyita baddu ba allah tabaaraka wataala kumuliro nga olutindo olwo baddu ba allah subhanahu wataala lulina obuagavu bwamaanyi obaobwogi bwolutindo olwo mwana wattubusinga ekiso ketugenda okubeera nga tuyita nga tutambula tubere nga tuyita kumuliro baddu ba allah tabaaraka wataala wakad jaaa fi lhadit nabi wafe muhammadi sallallahu alaihi wasallam tugamba nti waudrabu suratu baina dhahari jahannam olutindo lugenda kuberanga lutekebwawo abantu batandike kuberanga balwitako kumuliiro wadduba allah tabaraka wa taala fa akunu ana wa ummati man walumani ujiziha nze muhammadi nabi muhammad yeyogerako nti ye muhammadi salwaa naabantu bekibiina kye bebagenda okuberanga basookuberana bayitako ebibiina baduba allah tabaraka wataala ebyabanabi abasokao bnagedakubaawo naye ate allah yawa ekitibwa ekibina kyefe cyanabi muhamadiana yefe omulembe guno e tugenda okuberanatusoa okuyitawo abaari abanonefu barabikibwe nabari abakozi bemirimu emirungi bagenda kulabikibwa mukasera ako wala yawma idhin illa arusul wadaawarusul allahumma allauaaallahuma allahumma sallim onako teri agena kuberanga akirizibwa kwogera teri ageda kukirizibwa kwogera allah obuyinza agedakubua babakaboka ababakabe allah beyatuma munsi munookubeeranga batujukiza amateeka ga allah nti teri kisinzibwa munsi yonna okujjako allah subhanahu wataala yasinzibwa mumazima bebaka bagena okubeeranga bogera mukaseera kaboluganda era ekigambo kyabwe nokukoola kwabwe okwababaka badduba alla tabarakwataaa naku olwo alahumgkubeeranga basaba emirembe yadiuna salaama linnasi bagenda kuberanga abantu babwe babasabira mirembe babere nga allah subhanahu wataala abayisa ku lutuido luno baddu ba allah baberenga balwyitako bulungi kaseera kagenda kubakazi bunyo tusaba allah subhanawataaa abenga katwanguiriza tusobole okubera nga mwana wattu twategekera entanda ngatuderi maaso ga allah subhaanahu wataala eno allah subhanahu ataala yajogerako muqur'ani era uh, aya ya allah musurati lmaida surati maramsurati mariam, surati mariam, surati mariam si surati maida surati mariam allah subhanahu wa taala ngatugamba badu, badu billahi min ashaitaani arragimwa waliduha kan عlى rbik htmاm kdya thum nunji lhin اttaقu wnaharu الظalimin fi hajitiya llh kbar wain minkm إila wariduha teri nomu teri nomu teri yenna kuja konga agera kuberanga aita kurutindo o olokumuliro teri nomu akuangagenda kwita kogo omuguwa ku rutindo baddu baallah tabaraka wataala nga lwita kumuliro baddu ba allah bebitibwa kana ala rabbika hatima makudiya ekyonibunmasuudi yakinyonyola makudiya n kada allah yakimala yakitegeka dda kyakubaawo abo luganda summa nunajji ladhina takau wetugene okulabira abantu abakiriza allah subhanawataala almutain abakola e emirungi kuno kunsi abasalanga eswala zabwe an ne basiba ebisiibo nebagenda ne bakola hijja ne batola zaa mu maari yabwe ne babanga banywevu ku busiramu bwabwe ne bewala amazambi agezikiriza baddu baallah tabaraka wataala abo allah agenda kuberanga abawonya olutindo luno ngabalwitako bulungi ngabalwyitako munange nobanga lutema lwaliiso mupynmumpitako yonna egenda kubanga enyangu allahsuanataala gea kuberanga ategekera abadu banaabamutya muno munsi nate wa nadharu valimina fi hadithiya ate munange bbo abari azamanya emitima jabwe kuno kunsi nebayonoona wa nasharufasad nebasasani obaoronefu kuno kunsi hirki ne bagatta ku allah subanawataala nebintu ebirala ne bagenda mu balaguzi nebatakimanya nti ekyo allah subahanaataala yakigaana ababo omwana wattu bagenda kuitako nga bakutamye obanga bali jamaati jamaati kama fassarahu lulama nga bakutamye bakutte ku mavivi gaabwe balabikibwan Abu, abo bo embeera nzibu gye bagana baganda bange embeera kuba nzibu nnyo egenda kuba nzibu nyo era wa in minkum ila wariduha hajar ibn jariri tobari yani, aynagamba assiraatu ala jahannam okuyita kuki kumuliro batu ba allah bebitiibwa norutindo nga kwetwita warawa ahmad an ummi mubashir anha uh, imam ahmad mukitabo kye hadith ya yajogira nga sahaba sahaba mchala ayitibwa ummu mubashir allah aberenga amusima qalat yagamba nti kana sallallahu alayhi wa wasallama fi baiti hafsa nabiaaausalama yali muum kunakulumu uh, munyumba ya mchala ya, we ya, ya, ya hafsa the mucyala we hafs ono allah musima. Uh, Nabi nabi sallallahu salllla salama nagamba nti la yadkhulu nnara ahadun shahida badra wal, wal hudaibiya nagamba nti yayogerea bigambo bino nabi muhammadi sallasallama nga hafso amuwulira nali munyumba ye nabi nagamba nti teri nomw agenda kubera nga yingira muliro yonna eyajulire oba eyetaba mu lutaro lwebadiri olwo lwaliwo abaddu ba allah tabaraka wataala nga abasiraamu bali mu kulwana n'abatali basiraamu okubeeranga bataasa ediini ya allah tabaraka wataala bwe lutalo olwaliwo nga allah subahaanahu wataala ataasa abadube lumanyikidwa mubyafayo byobusiramu ebalogrmbyenjaul tukufuna oluna tulogereo beiinlahi tabaaraka wataala wahudaibia na yali tr oba yali ndagano eyaliwo wakati wabasiramu nabatali basiramu abaali mumakka kubintu ebimu byebakanyako babrega tabitukiriza waddenge ate mwana wattu ekyomukiso mubi waliwo abamenya endagaano mbakufaar n'abashiriku abawakanya allah subhana wataala naye tujakuberanga tugifunire olunaku lwayo naye nga kyetwagala okulabako nti nabi muhaad yatugamba nti yennay ajulira akaseera ako olutalo olwa badir nendagaano ya hudaibiya tagenda kubeera nga ayingizibwa muliro ebigambo byohafsa wabiwulira na nagamba nabi muhammad wasallam alaysa Allah yaqul allah teyagamba wa in minkum illa wariduha taino tarinaomungakua genda kubera nga ayitakumuliro ogwo hafsa yalowooza nti fea ugauitam abantu tuberenga tugwamu obanga tuingizibwamu mu muliro sawa oba oba yakola milimo mirunje mibi bna tuyingizibwamu mumuliro mu muliro hafsa yentegeera jeyasoka kubanga ategera ate abooluganda nabi muhamad sawaam nabeeranga yamutereza namugamba aa no yesi wekiri tarin kujao nga agenda kuita kumuliro jahannam nolutindo naye ate kyoyina okumanya ayiangawegwayo thumma nunajji ladhina ttakau ate abali batia allah kuno kunsi allah agenda kubera nga abayisako mumirembeabwangu obwawagulu kale badu baallah bebitibwa yeko ekigambo kyetwogera kusraz olutindo luno alabrenatwanguiza embern abdurahman ibn zaid allah abarenga amusima fi kaulihi taala wa inminkum ila wariduha ekigambo kino yakyogera nagamba nti rudalmuslimina rlasir baina dahranaiha abasiramu abakiriza bo bagenda kwitako boisi naye ate abashiruku nabawakanya allah okuita kumuliro yani allah kali ategezamu kuberanga baguingira salaagndkwita kulutindo u lwamanyituitekumuliro tuberenga tugendamubifo

abakkiriza bagenda kuitako buyisi then abatali bakiriza o bagena kugwamu mumuliro baberenga bagenda mukifo cabwe onaukl mujirimina ira jahannama wirda abo ate alaalet balyaza manyi nokunsi niwesulao bannagamba nebawakanya ebigambo byamungu nebatakola muiomirungi balinga babajukizanga tebafaayo aboba a allah agenda kubeeranga abayingiza omuliro yene mbeera gyetulabako egenda okubaho kulunaku olwenkomerero uh, subhanaka allahumma abihamdika nashhaduanlailaha illaanna astahfiruka wanatuba ilaik assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh <tune>